Katikkiro okufulumya vidiyo eyakoleddwa tekinologiya wa AI nga eraga nga Ssaabasajja Kabaka bw'ali mu kwogerako eri abantu be. Munnange amawulire amatuufu agakwatagana Kabaka gavuddeyo naye nga mu lubiri e Mmengo munnange si birungi wabula ng'ate ye Oweekitiibwa Katikkiro munnange bamutwala speed ate kino kye yakoze kyongedde okubeera ng'ate munnange kireetawo ebibuuzo bingi nnyo kw'ossa n'okumuggyamu obwesige neera ngenda kubeera ng'ate nga kutuusaako mu bujjuvu wabula ng'ate ye omukyala Robinah Nabbanja ayagala abaavu basasule ssente lwaki baavu ngenda kubeera ng'ate nga kutuusaako mu bujjuvu agona gasinga kaawo kw'ossa n'ekiri ewa Eddie Kenzo n'omugole we Minisita Nyamutoolo Fiona ku SC News UG kw'oli kansuubire nti muli bulungi mujeebaleko gyonna gye mukwasaganya eyo hata naba ku subscribinga mukwano subscribinga notification bell ogiteekeko videos zino obeere ng'ate ozifunira mu budde. Ka nkutandike n'ebifo eno mu entertainment era nga nkutandise n'omukyala radio presenter hatenga MC hatengera DJ omukyala Itania ono n'omunange bw'atyo yagobeddwa ku NRG radio era nga okusinziira ku kiwandiiko ekifulumiziddwa ono agenda kukoma okubeera omukozi wa radio eyo ng'ennaku z'omwezi ssatu omwezi ogwa Julaayi guno gwennyini omwezi gwe tulimu ate mu ngeri emu okusinziira ku kiwandiiko kino bagamba nti talina kukolagana na radio station yonna yadde okufuna contract yonna yonna ewalala paka ng'omwaka mulamba guyiseewo mu bufunze agenda kubeera nga takola omwaka mulamba kubanga bwe yali assigninga contract ne radio eno yasigninga contract eyo eraga nti nikesinga waliwo ekintu kyonna kyonna ekibaddewo tali supposed kubeera ng'ate akolagana ne radio endala yonna okutuusa ng'omwaka mulamba gukoze ki guyiseewo kakati munnange akagereka kiri nti yagobeddwa ku NRG radio tali supposed kubeera ng'ate akola ku radio endala yonna okumalira ddala omwaka mulamba ensonga yamuleetedde okubeera ng'ate agobwa nsonga yakubeera nti talina mpisa ntino talina mpisa mu bufunze ayogerera nnyo abantu obubi kwegamba jjukira ye wabeera ku show omuntu atamusanyusa era akikubawo nti omuyimbi gundi simwagala olw'ensonga bw'eti ne bw'eti omuyimbi gundi kino na kino na kiri kaakati munnange bamugobye olw'ensonga ntino talina mpisa awo we tuli bye biri ku side ezeeyo ewa mwanamuwala Itania atengera ye girlfriend w'omuyimbi Joshua Baraka wenkuza akate ku side zeno ewa Eddie Kenzo Minisita Nyamutoolo kyamukola mukwano omwana yamulaze omukwano kwegamba Eddie Kenzo hali yali mu kuseeyeeya buseeyeeya kaakati munnange bwe yabadde wali ku blanket and wine omwana ono ayina engeri gye yalazeemu kwegamba Minisita Nyamutoolo nti amwagala nnyo bino byennyini mukazi wa Turema bye yali ng'asubwa naye nga sinnakuteerako vidiyo munnange ate kankusoose wano munnange agenze n'avaayo n'abategeeza wano eno nti tukolamu ku kyejo nga abaana b'ekyejo Minisita Nyamutoolo kyamukola kikambwe naye nga Eddie Kenzo waneno mu katambi okolaba we mabbali munnange awo ng'ali ne Fiona mu mwaka gwa 2021 mu bufunze baludde nga bali bombi naye nga munnange media tekimanyi wabula ng'ate bwe yabadde ku stage ayina engeri gye yayiseemu minisita ono mukazi wattu oli be yali nga ayayanira bamuyiteko ku stage naye kye baakola kwe kumuleka wate bulesi naye nga sooka olabe ku Kenzo wano ate kwongereyo
ebyo nga tubitadde mabbali eyo nga tuvuddeyo ate wenkuzaako eruuyi eno mu nsonga za Ssaabasajja Kabaka. Munnange ka nkusoose wano ewa aputoopu ka tusooke tuwuliriza aputoopu ky'agamba ate nkwongereyo. Abadde mutusiise mbu empologoma ewulugumye mukwano eyaffe tumanyi bw'ewuluguma. Eno gye mwaleese gye mugezaako okuwulugumya mwe mumanyi gye mwagijja era abantu bagigobye nti mugizeeyo egende ewulugumira eri. Nze ebintu kasita nabirabyemu Mpuuga eyasoose okupostinga akavidiyo ako ku peji ye ya Twitter ne mmanya nti Mpuuga is trying to save his friend from sinking. N'akwata ku kabalansi kafe akasigalawo ku bitaano n'ahayalinga omwana wa IT omwana n'alyoka amufulumiza substandard work. Mu kifo ky'okusubscribinga ku premium basubscribinze ku ordinary ne balyoka bakola substandard work ne bwekaba kasimu nga ka layisi oba kamera nga ya layisi ng'erikodinga tesobola kusaliriza tesobola kusaliriza ate empologoma eri mukuwuluguma olupapula lwennyininnyini olusomwa lutengejja nga kitengejja ku nnyanja entebe kwatudde etengejja nga kitengejja ku nnyanja bakagulawundi yonna etengejjeeti kamera yawe yesaliriza naye nga ye bw'omutunuulira kuno kwonna talina watengejja n'awamu ne tomanya nti eno AI kyabuzeemu kati abaana ba VAR ne bajje ne baŋŋa nti aputoopu weetegereze bulungi omutanda tayogerangako ng'asoma kiwandiiko kyonna nga talina specs z'omutanda ziriwa namba wamma naye yagenda okumulabako e Namibia ku bifaananyi bye baafulumya era omutanda twamulabanga specs ze zimuli waneno ku kido tazita newankubadde yayina talina byasoma nga kitegeeza nti atambula nazo era zaafuuka kitundu ku ye buli w'abeera aba nazo. Naye ku luno omwana ebintu bwe baabifumbye tebyayidde mudde yabadize ssente zammwe. Ebyo byonna nga tubitadde mabbali ate ku saidi ezeeno Ssaabasajja Kabaka nti nno ali mu ICU omwami wuuno ng'ate munnange ababuulira ekituufu omanyi Katikkiro yatuwadde akatambi ffenna akatambi ne katusobera naye nga amawulire amatuufu nti nno geegano vidiyo yino ate kwongereyo. Vidiyo eri mu kutambula eya Ssaabasajja Kabaka ya kicupuli bagasengatte ne technology omupya gwe bayita AI. Bw'oba ofunye vidiyo eyo njagala ogitunuulire gw'atamanyi AI leka nkusomese. AI bagatta ebifaananyi, vidiyo eyo giraba ku ssimu yo oba ku TV oba wonna w'ogirabira. Tunuulire ekifaananyi ekiri waggulu kikankana, tunuulire empapula Ssaabasajja z'asoma zikankana, tunuulire engalo baayungiridde nnyungirire ne vidiyo yennyininnyini ekankana gwe gitunuulire. Yeyo tekinologiya gwe bayita AI neera eyabikoze Peter Mayiga ne Muhoozi Kanyerugaba be baali mu vidiyo eyo bwe baagigasse. Kye muyina okumanya, Kabaka ali bubi sawa za kakati ali mu ICU. Yes, aba minister w'eggwanga Robin Anabbanja ono munnange avuddeyo n'alabula nti essaawa yonna bannayuganda bakyali abaavu baakugulwako omusango ogw'okubeera omwavu kubanga mbuno gavumenti etaddewo empenda ez'okwekulaakulanya nyingi nnyo naye bannayuganda munnange balinga abatabira bate babyenyigiramu era bw'atyo n'asalawo n'agamba nti nno agenda saawa ya kukuba mwavu mu mbuga z'amateeka nnyonnyole lwaki akyali mwavu obwatyo bw'agambye. Naye ng'eruuyi eno eyali RCC w'e Rubaga omwami Anderson Bulola ono munnange yakwatiddwa mu kiro ekyakeesezza enkya ya leero okuva mu maka ge era nga kigambibwa nti nnoono akuumibwa ku poliisi y'e Kira. Okusinziira ku munnamateeka we agamba nti no Anderson yandibanga yakwatiddwa ku byekuusa ku kuvvoola sipiika wa paalamenti omukyala Anita Among'o era nti nno abadde ateeseteese okwekalakaasa okw'emirembe ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi guno ku paalamenti ng'awakanya ekyababaka okwenyigira mu buli bw'enguzi naye munnange yakwatiddwa era nga ali ku poliisi. Tukyali mu nsonga za Ssaabasajja Kabaka sooka owulire ensobi ezabadde mu kabaka wa AI bannange. Olemwa naye nga vidiyo yino ate n'oluvannyuma kwongereyo n'omwami mu maaso awo alina obubaka bw'aweereza oweekitiibwa Katikkiro.
Ngenda kubera ngate nkusibula no mwami ono aliko obubaka bwaweereza Oweekitiibwa Katikkiro. Naye nga ku S News yojje kwoli. Bye bye for now. Bannanyi ne mayumba, amasomero, n'abaddukanya apartments ez'enjawulo, okoyo okukolagana ne septic tanks ezeetaaga okuddaabirizibwa buli kaseera, ate nga zitwala ekifo kinene, tukufunidde eky'okuddibwamu. Yeffe ba Enric Contractors, nga tukola biodigester septic tanks ez'omulembe, anti etwala akaseera katono gikola. Egende wafunda n'awagazi, mu ntobazi ne ku lukalu, eyokozesa akasente katono w'ogeraganya ne septic tanks endala. Ate nga mwanato, size zino ezijjula, eno yeesengejja yokka. Nga nawe ayagala plumbing ew'omulembe okukola pavers oba okuzisiba. Tweyune kati okumanya ebisingawo tukubireko 0704-429-440. Yeffe ba Enric Contractors. Bannayuganda mwenna nga bulijjo mbalamusizzaako buli omu gy'ali n'egyo egibateganya. Bannange njagala mubeere bantu bagezi. Ate guno omulembe si mulembe gwa kubuzaabuzibwa. Emabegako ennaku nga bbiri waliwo omwami gwe bayita Comrade SPC Wire ne Ticha Lumbuye baatulabudde ku butambi obujingirire obugenda okujja nga Ssaabasajja Kabaka atubuuzaako abantu basobole okukakkana mu Buganda wano. Ekyo baakitulabudde ennaku bbiri. Era ne batugamba nti abantu abasoma ICT basobolera ddala okugenda mu kompyuta ne bamenya n'ebisenge byazo ne bakola ekintu ekifaanana bwe kityo. Tewayise wadde ennaku essatu nga akatambi katandise okutambula nga kalaganga Ssaabasajja Kabaka bw'atukubiriza era bw'atubuuzaako nga yeebaza Mayiga olw'okukwata obulungi Obuganda n'okubutambuza n'olukiiko lw'emmengo. Ebyo bifu twagala okubategeeza nti ebyo bipangirire ebyo byebapanze bipange. Ebyo bifu kubanga bw'otunuulira physical appearance eya Ssaabasajja w'ayogerera olabira ddala nga ali mu bulange emmengo awo. Abaffe twagala kwebuuza entebe eyo bwe yali agenda yagenda nayo. Entebe yagituliramu mu bulange bwe yali agenda nayo baagitikka eri Namibia. Bw'otunuulira ne gundi fulaga za Buganda ne fulaga za Buganda ziri Namibia. Bannange mutubaleemu amagezi obulidde mutubaleemu amagezi akakatambi kajingirire kafu akatambula nga Ssaabasajja abuuza ku bantu be mu Buganda n'okubakkakkanya nti gyali yagenda kujjanjabibwa ali bulungi. Abaffe mubadde mutugamba nti yalwala n'atabuka omutwe nga temunnaba kudda kutugamba nti yakubyemu ku matu omutwe gw'ateredde. Amangu ago mugenze mupanze akatambi mukaleese kubanga mwagala okukakkanya Obuganda. Mumutugamba nti oli yatabuka omutwe mulalu naye ate obulalu bwe bwe yabadde awona temwabutubuuliddeko nti kakati bannange Ssaabasajja wuuno yateredde. Olwa pressure nyingi gye tubataddeko wano mu Buganda ne mu Uganda n'ebweru wa Uganda diaspora yonna mupangiridde akatambi akafaanana bwe katyo olw'okwagala okukakkanya emitima gy'Abaganda n'abantu abawangaalira mu Buganda. N'olwekyo twagala obbakubira omulanga mwenna abali gye muli temujjaako kigere awo we muli nnyera we mukutte yaawo tewabajjako ekigere. Ffe tetuli basiru toyinza kutuleetera Ssaabasajja ng'atudde mu bulange ate nga mutugamba nti ali Namibia eyo entebe agituliramu mu bulange n'ebyo ebisenge byennyini bw'obitunuulira bya bulange ne fulaga za Buganda zonna oziraba olabira ddala ng'ali mu ofiisi yawonye ddi n'afuna n'amaanyi agatuula mu ofiisi ayogere. Abapanze kano muli basiru kubanga atiisi mwali mukutte ng'oba ali ku kitanda yeebase ng'era alagira ddala nti mulwadde naye yawona ddi atuuka okuba simaati bw'atyo ng'ate mwakamala okumutulaga ng'ali mu binniigiina. Bane mutubaleemu amagezi tuli intelligent enough okusobola okumanya nti kino ekintu kye muliko mwapanze kipange. N'olwekyo tetukkiriza abantu temukkiriza kati ekiddako ajja kgenda yeekwate nga Ssaabasajja ayogera eyo kompyuta yemwasamya bweti nayemwasamya n'emuzawo n'emyasamya n'emuzawo eyo sipiiki bw'aba yagikolera wano mu bulange emmengo ng'akyali wano mu Uganda. Naye twagala e Namibia gye mutugamba nti gye yalaga era gy'ali tetwagala kutufuulinga. Abagezigezi baagenze ne batuula
ne bapanga katambi akafanana bwe kati okujjo kukakkanya emitima gy'abantu bonna okusirika kubanga kino kibadde kigenze waggulu n'olwekyo tubakubira omulango buli alaba akatambi ako tokongerayo nga Ssaabasajja ayogera ng'atubuuzaako ng'atulamusa abalala batugamba nti yali alinnye komawo ng'akomawo wano kugoba Katikkiro era we baamubuliza n'agenda ate ayima ati eyo ate n'amwebaza emirimu emirungi gy'amukolera ekyobannange kirabwa n'omwana omuto kirabwa n'omwana omuto eyeebaseeki tukugamba kirabwa n'ayonka akakatambi kapangirire njagala okubira bannayuganda mwenna omulanga buli omu waali tajjaako kigere ku nsonga ya Ssaabasajja Kabaka wa Buganda tetugenda kussa mukono tetugenda kussa mumwa tetugenda kusirika twagala okumanya Ssaabasajja Kabaka gy'ali kubanga nze okufuuka munnayuganda nasooka kuba muganda era nazaalibwa wano mu Buganda nsobola n'okulanya bajjajjange nga kkumi emabega ne gye banziika na buli wamu kale n'olwekyo ekikwatagana ku Ssaabasajja obwo buwanga bwange kinkakatako Ssaabasajja Ronald Mutebi Muwenda kinkakatako okuvaayo ne njogera nga nwanirira eddembe lye nga nze omuntu gw'akulembera n'olwekyo mwenna mbakubira omulanga temwongerayo katambi ako akakatambi kakutukkakkanya mitima n'okutukkakkanya okusala puresha gye tubadde tutaddewo ku bantu abatukulembera emmengo mwe mutusiriwaza mutya nti Ssaabasajja ku mbeera mwali naye musa gye mumusiza ddala ayinza okuvaayo n'abeebaza twagala kale Ssaabasajja bw'abanga asiimye okulabikako eri obuganda afune omuntu gwe twekakasa oba Professor Badru Kateregga oba omuntu omulala yennyini oba Bobi Wine yeteekemu ssente president wa NUP agende ayogere nga president waffe waali awo tujja kakasa tujja kuddamu kutankanatankana katambi kafaanana bwe kati Bobi Ssebo tukusaba His Excellency olina obusobozi obulinnya ennyonyo genda e Namibia genda okwata akatambi nga Ssaabasajja ayogerako eri obuganda tetugenda kuddamu kubaasamira naye nga temukoze ekyo abantu be twesiga ffe Katikkiro twakujja mudde obwesige tetukyakwesiga mukama omulungi abakuume era nja kudda okwongera okulimbulula singa wanaabaawo ekirala nze buli lwe nvaayo nvaayo lwa nsonga simwala gavaayo ku bintu bitategeerekeka mukama omulungi abakuume mwenna